wano mu byafaayo bya Buganda emyaka 8 mu byafaayo ebimanyiddwa tewabangawo ntiisa wano mu Buganda ng'entiisa eriwo olwaleero ey'okuwamba abaana baffe. Mutima gwange nze nnemerawo siva ku kkubo mbeerawo paka niwe bakuba amasasi nze sivaawo. You have been killing, you are now going to die. Your only way is to surrender. Even this looking for you, because in the looking we may get you and you don't get out. But if you surrender for us, we never keep. Museveni ne government yammwe n'ebitongole by'okwenda mulekerawo okuwonda eddiini ya Katonda y'Abayisiraamu nga mugifuula y'abatuntu. Aba NRM abali mu bitundu mubaamu be baalonda nga bakutambulirako. Amampaati okwessaawo okwewulira essajja n'okwerowooza kw'obutegevu bw'olubeerera si engeri gye tulonda wabula ekikulu ekujjawo Museveni tutereeze demokrasiya. The social media apparatus has been saying that Museveni is dead. Bagati Uganda ekudde ku Museveni wali ekugamba yagitendekawo yasangawo nsanga era jjagigira ki ajagirekawo. Ngenda kola video eno naye kansubire njafuna abantu basatu bokka abajjo gitegeera. Okutegeera si kwa ffenna. Owekitiibwa Charles Peter Mayiga wavuddeyo n'okola statement nga weebaza abakungu b'Emmengo okukwata pressure. Ekintu tukirabira mu side bbiri. Kambuuze ekibuuzo. Pressure ebikolwa bye byabadde akola ebyokutyoboola obwakabaka byatadde Buganda mu kaseera akazibu. Batya pressure atadde Buganda mu kaseera nti we batamwogerako babanga gwe bawadde wini n'okuwa omwagaanya abantu abalala okutandika okubanga ye ate era n'okumwogerako era siro Buganda eba eruzinze because Buganda nga institution etandika etya okubanga ewere ennemba mu kooti ne tikitoka. Simanyi oba mukategedde kuba kati Buganda ng'eggwanga eddamba ffe bwe tukimanyi mu byafaayo tutandika bati okulwana ne tikitoka mbu yalyogeddeko mugendagenda mu kooti omunatuuka mu standi pressure ejja kubeera abo abagambe nze ndi mulalu sanite ye verification yesooka nga mugenze mu kooti mtamala proving anti mulalu owa mulamu ku kikolwa ky'abaakoze kati wabagamba nti mulalu nga bagamba Buganda yatutte omulalu. Olaba kati Mayiga nze ate ngamba ate oba wandikirese buli wotandika okukwata abantu nga bakwogerako kabonero kalala omaze okukutama we bali koze envunza weekuluma notagitakula emala nesirika ne buli wogitakula yeyongera oku so pressure okuvuma Buganda yagitadde mu kaseera sikangu okuba nti balina okusalawo bamwanukule wate bamwanukula ofuna bulungi kwa kati bamuwadde relevance nene nnyo gy'abadde teyeetaaga oba gy'abadde tagwana ate era si utemba mwogerako buli omu yandigambye yoona abavuma nga temumuddamu oba byayogerako bituufu so kabagezi bokka era Mayiga ng'egyo nsinga ebitabo gy'onsinga n'amagezi kansulira okusalawo kubakoze kwe kwabadde okutuufu naye nga all in all Buganda yatuuka etya wano ndowooza ngenda kukola live nsomese twatuuka batya ku level ng'omuntu asobola okuddibwamu kankuwa ekyokulabirako ebintu byatandika mu ngeri ya kwokya okuviirira ku events ezibeerawo over the years kusonda Masiro Tafali manya ate Buganda Land Board manya kyapa mu ngalo ezo zonna ensobi ezizenga zikolebwa zisembeza obwakabaka ku mimwa gy'abantu mu ngeri eri negative abantu ne bafuna obusungu
mwe muva abagamba akate kimala katwogere because Obuganda waddenga bweyisa mu ngeri respectful nga twera nange yutalika kuyisa kabaka mu kamwa naye olaba kati abantu nga bapolisi batandise omeruka lwansonga ensobi nnyingi zizze zikolebwa over the years people nga balaba until now kati abantu batandise okufuna omwaganya kankola ekyokulabirako ku social media kuno kwe tuwangalira buli omu yali akimanyi tosobola kumuyisa Bobi Wine mu kamwa naye kasita ba TikToker baba omwaganya okumuwaana we batandi abaali bamuwaana we batandika okwocha kwe kutembeza ennyera Bobi Wine mu kamwa k'abantu because ba TikToker wabawo omwaganya n'abamu ba meetings obawadde obalaze ensinti no bano bantu bange we batandika okwocha kitegeeza you go down with them kwe kwaita okwesembereza kati Buganda abadukanya mu institution ensobi ezizze zikolebwa zezisembeza Buganda ku mimwa gy'abantu n'okuba nti abantu abamu ab'olubatu batandise okutandika ogiyisa mu amaaso nze ndi mwana wa Buganda nasomera ku basale njagala kabaka wange n'obulamu bwange bwonna naye tutereeze system of governance awe wali ekivundu wekirina okutereera tulyoke tutereeze obwakabaka bwaffe Ssaabasajja Kabaka awangaale.